Baganda bange abashya South Africa kitalo nyo chemwatu seko okulabanga mukasera kano muri mu biwobe ebya muganda fe gwe mubadde muwangala naye jajja Tone Ssenyonjo. Tone Ssenyonjo yatidwa era nyenda kwabya abantu wano manga ababadde mukufa kwa Tone Ssenyonjo era njagala abantu South Africa mubataginge kubanga bagena ne batanyandola nensi ya nembogera ko wano nebekaza abamu bannaffe tubamanyi abasse Tone Ssenyonjo mission yenu Tone Ssenyonjo yampereza ko message munaku nga 12 emabega nategeza nti mumira nsanafu mfuna okutisibwa tisibwa mumira nsanafu oyogedde ku nyandola naye nange yembera gyendimu abasajja bagala kunsita Mugana fetono Ssenyonjo yawele duwa butuwa. Ilaba sajia kweba se yono. Ya msoke murabe. Yoyo. Everywhere abaganda bangi. Zavala msao kwa mzajia jatone. Koordinator wa mwenga bulijio. Yaman. Uralero kasiti. Uralero wa mkaga sabiti ya fe. Abayudaya. Yaman. Baganda bangi mwenda. Habi uko mesodi. Oboli wa jema. Oboli wa FDC. Oboli wa NUP. Oli wa NRM kasoba nga toje tukola okavuyo president wa fe president wa banji bad bobby wine tugenda kuba naye aita tambude kamani atambude ne mama babi atambude ne kabaka nobian sadan magic edi mpe mani de orale bonye ko derik ntandi sentia yoyo Tone gwe basse sigenda kuba sasira waganda bange kubanga nabalabula Tone yampereza message Na kubira ne simu. Na ngamba katongole Julius. Okoze video kunyanjola. Nyandola kweyo gedeko. Nange yembera jendimu. Onabade coordinator e South Africa. E chitundu bachita Durban. Na ngamba waluwa abantu. Abatulimu. Bebawa sente. Okutuja wo. Na ngamba mumira sanafu. Na wewe obutwa nangamba mumira sana nzize tisibwa tisibwa mwana mulezo no nga sinabawa mawulire naba musse abadde nnyo mfamfe wa Robert Kyagulanyi center president wafe abadde mwana ayagale nsiye abadde omulenzi ayagale chuka chuka abadde omulenzi aine simbi eyekolere simbi ngazifunye mu buvubuka eranga ayagala nyo struggle nga ayagala nyo national unity platform ntandi center abantu ale South Africa njagala okubabikira nokubategeza nti banji mugenda kufa kubanga Yoweri Museveni ne government ye batunulyanga Robert Kyagulanyi center aina amanyi manji mu bitundu ebya South Africa era njagala okubagamba omugenzi Nyandola Davis yatibwa butibwa eranga abali mu lukolo mutta ye mukuru gwe bayita Bashir Tofa ne Kavuma erange sawa zino bapulaninga nokutta sister we abakuru bano ba state agent bakwatagana ne bamba mafias okuli MC Norman Ganja ne team okulabanga bamala wo ekintu kye bayita national platform mu bitundu bya South Africa njagalo bategeza kitalo nnyo era kitalo ddala najja nemba wa musoke muulire amawulire gano ate musoke muulirize embo amawulire gano nsaba musoke muulire amawulire gano ate n'omugenzi nina amaloboozi ge ng'alumiriza abamuse Awe tulaga. Omugenzi. Omugenzi. Gwe mwasomu vubuko muto. Jaja Tone. Ninama uli lenga alumi lisa abamu se.
katika zabi kemi pira. Tore senyonjo koordinator wa KwaZulu Muganda fe ono jaja Tony banji gwe mumanyi. Yatidwa butibwa. Iranga jaja tonono waluo hotel emu restaurant emanyidwa en Natal. Baku atagana no mchala omu nebamuwa obutwa. Era bwe yamala okukitegeera jaja Tony nti balabika bampadde obutwa. Nategeza kuba mikwano je ejimu n'abakulembeze. N'abagamba waliwo abaagala okutwala emmaali yange. Abazze bayise mu mbeera ey'okungamba mpe mu nsonga za National Unity Platform. Era waliwo abeefuula mikwano gyange mu ngeri erowoozesebwa nti baagala tutambuze struggle naye ng'ebigendererwa byabwe birala. Jaja Tony yafuna essimu omwezi oguwedde President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe baali bamutegekera ensonga ezimu ez'okutambuza ekibiina kya NUP. Omukulu gwe bayita Bashir awangaalirawe South Africa owa NRM era nga yali mu lukwe olw'okufa kwa Suna Goroba ne MC Norman Ganja n'omukulu gwe bayita Tofa nga bamugamba baagala musisinkana. Jaja Tony n'abagamba mwagala kwogera ki? Ne bamugamba comrade, tukwetaaga kubanga waliwo ensonga enkulu na ddala ez'okukyusa ensi kubanga twetaaga okukwatagana. Jaja Tony yakkiriza meeting eyo, abakulu abo ne bamusinkana. Ne bamugamba twetaaga okukola project ezisobola okutuyamba ffe ng'abantu. Ne bamubuuza ensimbi ozifuna otya? Drone zange zintegezezza Jaja Tony ono baatandika okumulinnya empinga wawaalya wawaasula ne mission endala. Waliwo omuwala erinnya lyetegezeddwako lya Maria, muwala munene awangali awo South Africa gwe bawa sente ne bamugamba twagala omubege ofune ebyobugagga bye ne accounts n'embeera ze zatambuliramu. Era Maria yetega Jaja Tony okulabanga yatuuka n'okuyingira makaage nakwata bu video n'obutambi. Bamafia sibano bayite ba assassins ne babufuweereza eri mukama waabwe eyali abatumye. Njagala kutegeeza olukwe lw'okutta Jaja Tony ne ba coordinators ba NUP abampembe bano wammanga balulimu. Asooka ye Muhammad Nsereko Kagege, owookubiri Andamani Daku, owookusatu MC Norman Ganja, owookuna Medimo, owookutaano Bashiri muyite bamuyita Bashiri ono erinnya lye eddala bamuyita njagala tugende bulungi bamuyita Famuba Bashir. Omukulu ono Bashir aina mission egenda okumalawo ba coordinators ba NUP. Omuvubuka ono bamala omuwa omutwa n'atwalira mu ddwaliro njagala kutegeeza bamunyise bunyisi nga balaba obutwa tebumutwala. I repeat, abasse muganda waffe ono omuvubuka omuto bamunyise bunyisi. Power, NUP, everywhere, Baganda bangi. Zabalamu sako, Jaja Tony, coordinator wa Mwenga Bulijo. Yeah, man.